beti nzenga mama owa boy child abasatu ndi timu buluno beti abana abobu wala mugenda komi akamanyiro nokumanyira abana bana abobulenzi buluno beti genda kubuko obanje buli kintu kye watu wala bakikuwe okumanya bibanje ne kasuze kati abamukuwe omukenko ko wabaya jida na yajigule ne sente ze wawayo kubukonga support y'omukolo oba awayo milioni 5 oba awayo milioni nazo bazibale nazo bazikuwe enako eri kubana abobulenzi eyo zalumonde musajja watu oyinza okwesonda n'okwata akasente k'osobodde mbulumi obungi olw'okuba mukyala w'omwagala n'ogamba kangende nyanjula omukyala wange tubeere wamu tukwatagane tukole ezzadde oba wakamala okwekamula obusente oluusi weewoze na bwewoze oluusi osinzeyo bintu by'oba obitunze okufuna akasente akamaliriza omukolo mukyala wo ofomuweesa ekitiibwa omulage nti omwagala naye munnange omukyala gw'okolerera bw'oba tokebedde mutima gwo n'omanya otya nti ye akwagala bangi bava mu mikolo ne bamaliriza nga bali mu mabanja amayitirivu mu kulwana okutoba okusasula amabanja ago kyokka oba oli awo nti omukazi atanobye kyannaku musajja munnaffe ono akola ku ttivvi buli omu amanyi obugubi bwe tuyitamu abakola ku midiya ensimbi ya midiya yakusonda busonzi n'asonda akasente ke n'ayanjula omukyala we abaye akamaliriza emikolo bwa ppaba omukazi n'avaayo nga yeekyanga nti nze ŋŋenda ekyakunsabisa omukolo nali njagala kubeesaba ewaffe ekitiibwa kubanga nze muwala asoose okuleeta omukolo mu maka gaffe kyali tekibangawo okubeerawo omukolo gwonna naye bwe wandaga nti onjagala ne nkugamba oba oli siriyasi teekawo omukolo tutegeke twanjule nkakase nti oli siriyasi bwe wamala okikola ekitiibwa ne kiyingira ewaka sirina gye nkutwala bw'atyo Bruno Betty ali mu maziga gaakaba gaakomba oluvannyuma lwa mukyala w'okumusuulawo naye maama owa boy child abasatu amuwadde amagezi nti tokkiriza kufiirwa bintu byo osasula amabanja g'otaganyuddwamu ddayo ku buko bangi ebintu byo obikuddize kiina asoboka omuwa ebintu bye tetumanyi ffenna tutaddewo abiri Bruno Betty Bruno Betty Bruno Betty nze nga maama owa ba boy child abasatu ndi timu Bruno Betty abaana abobuwala mugenda komi akamanyiro n'okumanyira abaana bana abobulenzi Bruno Betty genda ku buko obanje buli kintu kye watu wala bakikuwe okumanya bibanje ne kasuze kati abamukuwe omukenko ko wabaya jida na yajigule ne sente ze wawayo ku buko nga support y'omukolo oba awayo milioni 5 oba awayo milioni nazo bazibale nazo bazikuwe bana temugenda kumanyira abaana baffe babulenzi tosobola vayo n'ogamba omusajja namwagala simanyi kirabika namwagala lwa ddogo wamwagala lwa ddogo Bruno Betty yakutwala kiro nti yakusanga mu kkubo n'akugamba enkya tugende wamwe nkwanjula ate era najja kiro era n'otamwetegereza lwaki mumanyira abaana baffe ab'obulenzi kano kuno okumanyira kwennyini Bruno Betty genda obanje ebintu ndi timu Bruno Betty ate ndaba yanvuma ndaba ya nvuma yenna manye ennaku zino navaako ndaba ya nvuma Bruno Betty tugende tubanje ebintu ku buko tugende nze ndi timu boy child omusajja ono omusajja anyirira bwati omusajja alabika obulungi gw'ogamba mbu wamwagala totegedde mbuleka wamwagala ndogo gwani yamwagala ndogo kyokka gwasinga obulungi mu ggwanga Uganda oba gwasinga akabina akanene mu Uganda omwana ow'obuwala gwasinga akabina akanene mu Uganda gwasinga okunyirira mu nsi yonna bw'oba ng'olina akabina akanene ng'era olabika bulungi nga bwe weetunuulira nti omusajja wamwagala totegedde ky'oyagala okugamba ekyo kyonna kyonna emyaka gy'olina wali olinda ki okufumbirwa ebbina lyo bangi abaali balira abalwaki baali tebakkuba mbaga ky'ogamba bazadde bo baali tebaagala ku kitiibwa Bruno Betty kye yakuwa mmwe abaana ab'obuwala mugyewo olw'okuba nti ne mweyita abalungi mweyita abalina amabina amanene abatuli abalina figa ennungi ezito ky'okola nze ŋŋamba nnyo abasajja towasa kabina misa kye yabagamba towasa kabina wasa muntu gw'olaba nti alina ayicw eneekola
Nina mwabasajia kuba singa. Otunolina mkazi mbolo kuba ina bine dene, mbolo kuba ina skin ye nunji, mikwano jangibaja gama na wasizo mkazi omurunji. Obulunji babulia babuteka kusowani nebune ibulete mmeri. Obo muteka mwali tinomga data senti na zeta nga tozu kozi. Buruno beti genda kubukoba anje bintu. Genda kubukoba anje bintu kugani negome si mama wabaya jitunga. Ajitungulule. Hey, mama wabaya jitunga gome si omuwala agule gome sendale ya nina ajikuwe. Nebu waba senga ya jambala. Bajikuwate bajikuwe. Nebi ntubi ya watu wale wa senga. Ebi ntubi ya watu wale wa senga na beba bikuwe. Gwabuliche watu wala kubukoba chikuwe. Temuke na kuda muku manjira mana bafibabulenzi musuka. Ugambo utio na eno msajja anjirida buwati msajja alabi kovulunji. Ntina mwagala sitegede gwani. Gwani. Agama bina gama nene neskini ye nunji nga walito funanga agenda kuwasa. Era gwota ya gala, gwola ganga kuwa ya gala. Tategede ye ya kuwesa kuchitibwa kuchalo kuova. Nyo kuwesa kuchitibwe wamwe. Mulikubana bafabobu lenze muma njida. Nse nja kubana zala mlala muko. Nse njena kubanga mama bulaka mani. Nse ngeda kubanga mama bulaka mani kubana bange. Sia nsa inaba lenzi boka. Sibeba handsome boy. Hey, tujia kuabika. Mujja ne mumanyira abana baffe tomanyi mukazi gye yekuliza mwana we kumujja. Buluno beti huyo msajja tuyakula na jjajja yabona abona. Katonda amuyambe naye afunye omukyala agamba kansanyuse mukyala ange nange nkole family yange. Gongo soko gamba amwagala totegedde. Mumanyi abantu egali gye bayitamu okuza abaana babwe mu okubasanganga bakuze. Buluno beti gende obanje ebintu. Ate ndabayo omuntu anvuma. Mayina kuzonula simu kamuko. Kintu kya bulabe nnyo eri.